Twetegese bulungi nnyo twatuuka ne tutrayininga tusobola okuba nga tumanyira embeera y'obudde tutrayiningira ku kisaawe nga tukimanyi bulungi nnyo n'abalenzi bagenze bakwasaganya bulungi embeera y'obudde olunaku lw'ekya nga tuzanya Senego tujja kuba beetegefu nnyo kubanga tuba results ennungi neteekateeka y'omulundi guno ebadde ennungi okusinziira ku neteekateeka zonna ze tubadde nazo emabega tulina combination play tulaba nti abazanyi bakwatagana buli muzanyi asobola tulina omuzanyi ono azanya nuno n'oli azanya n'oli so tuli beetegefu okuba nga tuleka tuproducinga results ennungi.